Abasuubuzi b'omu Kampala abakolera ku kizimbe ekiyitibwa Aparcade mu Kikuubo bakedde ku ssa wansi bikola ne bagaana okuggulawo amaduuka gaabwe nga kino kivudde ku nnannyini kizimbe gwe babadde bamanyi okukitunda ate n'akiguza omugagga omulala ategeerekese nga Drake Lubega ono n'abongeza ebisale. Abasuubuzi bagamba nti Drake Lubega gwe basuubira nti yeyaguze ekizimbe kino olwakiguze n'alagira bamaneja be okulagira abasuubuzi bonna okuddamu okusasula buto ensimbi ezimanyiddwa ng'eza guduwiiru. Bano bagamba nti nga tebannayingira kizimbe kino omulundi ogwasooka baasasula ensimbi eza guduwiiru kyokka kibaguddeko ate omugagga omuggya eyakiguze okubalagira okuzisasula obuto. Bwe batyo bano beeremye ne bagamba nti bajja kuggulawo okutuusa ng'ensimbi ezibasabibwa zisaziddwamu. Tugezezzaako okunoonya Drake Lubega okutukakasa oba nga ddala ye yaguze ekizimbe kino kyokka ng'essimu zonna ze tukuba batugamba nti si ye nnyinizo. Abasuubuzi bagambye nti okuggyako ng'ensonga yaabwe ekoleddwako tebagenda kuddamu kuggulawo maduuka gaabwe. Abasuubuzi abalabiddwa nga boogerera mu bwama nga bagaanye n'okutula mu kamera zaffe nga batya omugagga okubagoba ku kizimbe bagambye nti bajja kuggulawo okutuusa ensonga zaabwe zikoleddwako. Olunaku lwonna lutuuse kuziba ng'ekizimbe tekigguddwawo.